tugenda mu bizibu ebisinga okubeera ebyamanyi Uganda kati wulira enkofe. Kakati agambye there should be credentials for a presidential candidate. There's a credentials engami eno kyetegeeza nti walina okubeerawo ebisaanizo. Munaasobola okumpabulamu nnyo sinze yasoma ennyo ne ku nsogera gye ntegeeramu manyono. Agambye nti walina okubeerawo ebisaanizo eby'omuntu byalina okuba nabyo okubeera presidential candidate. Tulina mu bintu ebinunula eggwanga si bintu byakubeera nga tweyambula mpale bya make-up n'ensonga nkulu ne bajjajja baffe ezigenda decidinga kana akalulu ne mulimu abantu abo mulimu entawuluzinga zo ziba kuba ezaagala oyisaawo olw'okuba katusoke omukyalo n'ebbanga lyemmanyidde Zali yalwala ekirwadde kya livelism ate alina ekirwadde kye bayita neurocoping. Neurocoping yafaanana ati alokopya nga yeetaaga kye bayita relevance. Alina obuzibu mujje mwegendereza ebiseera ebisinga Zali ebiseera ebisinga ddi waavaayo n'ayogera. Zali waabeera nga talina kyagenda kugamba bannayuganda kakibe ki nga ne walatula gw'omusajja ntono gwenfunye nga teri agala kumanya naye alwala ekirwadde ky'omukyalo ate nga gwe yalwala nno yali amusinga ne kirasi. Zali ekirwadde kye yalwala kya mukyalo omu ate nga Zali mu bukadde bwe amusinga ne kirasi. Atya nnyo okulaba omukazi gwe bayita Shanita Namuyimba nga yeebise media. Ovanga ku malaya nziramu ovanga ku malaya nga talina bwafaanana sente zamutomera butomezi najja n'afuna omuvubuka muyita Medicine Ntongo ne bakola bye bakola n'afuuka ow'ettutumu n'atwala Uganda by storm n'aggwamu sente talina na sente zigula toyipepa kusangula mabina ng'avugera ku Bad Black ne n'asigala nga relevant. Kiruma omuntu akira ku makyanga avuga Range Rover nga bakuba bino ebintu bye bakola zino zi business bali mu kulwaninga zino ezankwaya tourism nti ali abalengedde abakyala balina kakosi ke basoma bakayita ka nkwaya tourism zozo n'enkwaya tulumiriza okuyita Select Queen nti balina ebintu bya competing eby'ekisiru naye beerabira nti lino eggwanga lye bagala okuba nga boogerako lino eggwanga ddene. Ojja kwetegereza nti omukyalo n'agamba ngu there should be credentials ng'omuntu okuwesimba okuva president jukira akuba bwe kati yamulabamu ekiri ekifaananyi kyaffe tetulina nakushugakotinga kintu kyonna kati ono wante ye Bobi Wine amulabira mu kiri ekifaananyi kiri ekyokuba nti nomulasita ekya music kye kyamulabiramu kakyagamba tasobola kufuga nsi ye gyabeeramu gyanaabijja okweyagaliramu ng'asobola okujja mu gavana n'ateekawo kati akubamu akafaananyi nga Bobi Wine wabeera president asobola kuteekawo nooza kugenda ku gavana kuddamu kujoga tasobola kuddamu kukola bino byonna ebintu babadde ajja akola bipati tasobola kuddamu kubanga akola bino kati iwe akikuba akuba munakifumitiriza alaba nga Bobi Wine wabeera president ekisoboka olw'ensonga ye ndowooza alaba nga Bobi Wine wansi wa wantu wa wansi so babi kansuke nkubuleka kintu kimu muganda wange Zalina Ntale oba bakuyita Zali Ttale oba bakuyita Nyoka Ettako njagala soke nkubuleka kintu kimu osobola okuvuga Range Rover 68. Now this is real talk. Osobola okuzina East Africa yonna n'ogera n'ozina buli muyimbi ne Tanzania n'ogera ozina Baduni bonna nga wogamba kugolefulinga abasajja babbeeyi. Osobola okuzina buli president yenna gw'oyagadde kuba maama onyirira namukadde oyo faranyi bw'okitimba otonnya mmole nga bitanda bya shandaliya onyirira kwokunyirira onyirira ddala byonna osobola okubikola. Ngenda kusooka nkuwa challenge emu Zalina Ntale bet nja kuva ku Instagram nja kuva ku Facebook eno video bajja gikutuusaako sigenda kudisinga mu biki ngenda kuwa challenge emu. Zalina Ntale mwobo bw'amalidadi bonna bw'oli bw'oba nti nolowooza olina abantu b'osobola okuinfluencinga abawala ngenda kukugamba ekintu kimu tonnatuuka era nziramu tonnatuuka ku grade y'omukyala ayitibwa Babi Kyagulanyi omusajja golowooza nti talina bisaanizo kubanga atuna atufuga tonnatuuka ku grade ya kamadaamu abo akatuula ebusaabala mu bwetoowaze mu kubeera powerful n'okubeera obwakabi n'omudugu balabeera tonnatuuka ku grade ya Babi Kyagulanyi era nsuubira bw'oliyogera n'onatuuka ku musajja oyo nti Bobi Wine you're offending a woman akyasinza okubeera powerful ne Rwanda. Tojja kusobola kumanya credentials za Bobi Wine z'alina njasooka nkuze ku musinzi gwa wansi wali ewaka. Teri mukazi yenna agala kubeera mukazi ngo Eva abadde ali awo bw'ayali international atunda akasolo Eva abeerako ebisito taliyo.
amazima mugogera amazima mwali mu kusetolinga obulungi sidya bino benna mubikoze sente muzirina naye amazima gali nti mwali mu kusetolinga yo miserable tosobola kera kumakyalo gamba niza kuza ku musingi gw'omusajja Kyagulanyi oguli ewaka n'omukazi ali mu nnyumba ewaka oli wansi w'omukazi oyo omukazi gwe bayita Bobi afumbira Bobi Wine Kyagulanyi akukubisa emirundi kirana maama osobola okuddawo n'otambula ng'obootabota n'agamba gakulinga ag'amakiga gakulinga emisekozo gonna gabijewo gonna gazimbagatana tosobola kino nkiddamu tosobola nze zali kino okusibako sente tonatuuka mu gwedi akakyala bw'oba obuuza credentials ategeere kwata akadde okubira Bobi Kyagulanyi omubuuzi Bobi Wine anajja kukubuulira. Second, kakuze ku level y'okubeera omuwala oba omukyala mpaayo omusajja gwe wali ozimbye then nkwifalinge ku bakazi banne abazimbye abasajja agesa kimu bw'ogamba credentials leero ze byoyogera sibitegedde ezindaba nga ndagala okumanyira ate omukyala ali mu maka tata Mama Solomon mpaayo omusajja gwe wali ozimbye ensaa zino omulabako wamuzimba mpaayo wenjagala ongambe ku bbanga ly'obaddawo nga weesiiga ebizibu weesiize jiiki weesiize tutti walule ebbanga ly'omaze nga weesiiga eyo n'ennagisi mpaayo omusajja gwe wali ozimba credentials zonoonya nga nasaawa zino okola vidiyo ne weeyita omukadde tojja kuzifuna ebiseera ebisinga mu bantu nga gwe tonneezuula kikyoyagala na kiki ekikubulako ki ekikutadde mu mbeera y'okubeera awo ebimu tojja kubitegeera bisukka ku ntegeerayo tojja kubitegeera bino birala nnyo tojja kubitegeera bino bukibamude kuba Uganda si Snapchat Uganda si Instagram Uganda tuli mu ugwanga nga ebya Instagram bisinapuchat byobeeramu eyo bino birala madamu tuli ku kintu nga nejjajje waffe tumakinga sure tupevinga ekkubo nga asobola osimba emmwanyi enkira neyabeera nga esobola okudda n'agitunda ku katale okubeera nga asobola olabirira abazzukulu naye okwambala gomesi tuli mu Uganda nga tubala bintu birala nnyo okusinziira ku ntegeerayo mpaayo omusajja gwe oli ozimbi Wakati sawa zino woyogera ekigambo ng'ekyo nti Bobi Wine bigo kubanga waliwo omukyala akusekerera ali mu maka yakola Bobi Wine saazira akulumya gw'omutwe bakuwako project NRM era nga project eyo yennyini yayita mu Kiwanda nina kubuuza maama credentials ki ze baakulabirako okufuula ambasada wa tourism ebiseera ebyo zezino wamanga ofulumya video ng'otadde ekyokola mu buwala newegana okuvayo adde otondo ly'otuzzi wagenda kuvuga okola video tugenda mu gyenvudde zezo credentials ezireeta kuba ye Uganda gy'oyagala nti gwosobola ogifunamu ako kuba mulimu abambasada abaali baddaawo naye gwe credentials oyagala sizitegeera ti gwe kufunisa kalimu ako ebiseera ebyo okubeera ambasada wa tourism ke kabanga ke watwala n'oteeka kyokolo mu buwala n'obeera nga weesokola weekuba finga nene waba wadde otondo ly'otuzzi olwavaayo loza minisita n'agamba nti oba n'akulaba mu oba bino ebyokuba mbuno zookyusakyusa abasajja oba zookola bwoti nti obadde mu bino byonna ebyokuba nti nno gwe obadde omuzimu nankasa mu ssabo lya ssemwange tetujja bigenda mu kuba eyo hasoyo naye mbuuza credentials ki zegwe ze baakulabamu okubeera nga bakuwa ekifo ekyo manyina zeze sikuheetinga sirina buzibu era saagala abasire kwini banyiige neffe tetulabanga abalaasiraasi twewumula naffe ntegeera yaffe ddala nnyo kuba ntuntu era abasingira bwoyinza okukwata sipiidi zitosobola kunkwata sipiidi mu bintu bino ebyekisiru sira kutulenga laba onoono omukazi kutuyogere ku credentials kyezakuteeka mu kifo ekyo zizirezakutwala zakutwala mu kifo ekyo nze zimpe omulwadde wange enyini Brian White sali you know kyenjogerako nkimanyi bino binyiiza bwe mubadde mweza ne Brian White njenga soko tuli abasajja bonna bwe baseeko bali biddawo tuna abasinga bonna bafudde kaliya zibaweddeko musajja gwali oyagala wano omulala oli wali Uganda kweka tuyagala bwe mubadde mweza ne Brian White njenga soko tuli abasajja bonna bwe baseeko bali biddawo tuna abasinga bonna bafudde kaliya zibaweddeko musajja gwali oyagala wano omulala oli wali Uganda kweka tuyagala tulabe nga abasajja gwe bako yenna afa
omusajja gwali yogero gweta Faruku Sempala yakwasaka akazi kana kasinga singa kana kalikagala Simon Kalema aliri amegeta manyi yali omusajja alina kakali yali London wode n'omwe yambulia kebisirani yoje wasemwanga si yogo wazimba Faruku Sempala wo muzimba biki ali yali mbuzigo zikwenda kati asimanyi yafuna kana akola simeka Underwood kana kasinga singa kandi kwa Simon ndakuta kama chekagala yinga ali ategera ko kune kubawuza wazimanyi balena Lewis so the Vena Lewis yali musajja wakabi London uye kusanga yogo wazimba ali wogo wazimba gweze pop musajja gwali yoko zilunga amandi bako babi atande obobbo gwempa gwali yonga beto no wakani familia sebanga jini wali zademo abana boza dabo benyine data wasemanga agwira wedna Pinto, wese zitegera. Nje kunga information South Africa banyimpa. Ne Pinto familia yabo ina basika simba baba waye. Ne banga Pinto yagamanga semwanga zayo mu cyotalo yigundi semwanga nagana. Hananso ngojali yeba siwe kafirigana na muziku. Mujibe chenza kafiru ndumsolo zibwa semwanga. Singa bogira seba tubulira. Semwanga dai does a miserable man. Ngoyendera mu nyumba. Semwanga agenda okutuka. Ngenyumba yiwo jifula daruni. Ira kwa mwe ya singa okusanya kwanga semwanga afu. Noja no yamba lebitimba timba okute bisimu mulebo okuzika kwa semwanga yamba lebitimba bishandalia sha lebitimba binebiringe bikwate mambe bensonzi oze kumbaga bokuzika bawo eni wokubira Diamond twa platinum musimanya akasibu mwe nyengera mulumbe mabona genda faro kwa simanya Diamond production no mutwa simanya mundo mwe nyengera yegere na kubo olugalo what kind of nonsense kati kubyeso sizo izo tugamba kubagwanga Uganda mwe tuwizo kugamba musimanya kali kwa izo tugamba mnyapa mama nyapa yeta Uganda yafe gwe zalize kubuli uli newe ngera ku machere bagamba nti zali na ntale tudowa ofudo but osbayi bakutadde mu pamba Uganda igenda maso gosinga Mose Radio kubera wakabi wachogera ku Mose Radio wachibogera kubana abayimba kali bajiriya Jasmine wachogera ku Mose Radio gwe nokira ku machere following ibe bisufu gobirira tonye bizigo bya ebizigo byewesige okera ku machere tukuteka ngo lina bipamba mu binyebe Uganda tukulaga nti cyagenda maso Uganda nga tonesiga jiki bajja fe bali wone Uganda yali yesimise ku mulembe gobobote mwe muzakati Binabyo ni bizaka okubera ngabiro za Uganda yakubera ubezi epa kunda kusina kuchati na kwata mara ngabira kaga muwa mutwa ne kwata kamera ne filime nayo gira gasasiro mwe muzakati Uganda jakubera wo paka Semanga dai daze miserable man ninga kutene ko busa wali okola wali omuzimo gwa nanka saka go sibo chusa malobozi Semanga dai daze miserable man ngana utakizo ndo utubuli abuli bibe kisiru muswayi mbo twayi bobo wani because ugenda kuli kusalira wani Gwende bufa mazine batukira ku matepa gamba bakatande mu pamba Uganda tejja kukaba abagoberera abo bala bakane kabende ne bagamba buzalina ennaku zibezi tali akuddamu kukani ngugambe gwaleka akuledi meke Uganda ziwaleta Mose ndi agenda kundi gochichi wali otulekeni tuleta Diamond production smile Diamond platinum otuleta jiji wali otulete kolede Uganda gwenga guzali chichi wali okolede Uganda baweta wakabi Gwe, chicho wali okulide Uganda. Gwiga guzali mbuyo lyawo musibayi mbuyo chicho wali okulide Uganda. Tanzania otunze wagenda oli opportunist. Kyekumanyiko oli opportunist yagala nya abantu abayimiride oli opportunist wa Tanzania wayo Tanzania lete kwagala. Gwe bagambe Diamond Party namtiyamanya nti tetediyo bakaze yali abere. Mbo muzadde mbo okugoyizo kuba omwana omuto gwe. Ngoyise bugubu. Ngakabina kuna tewali mukazi mukulu agenda eno message egere kuli mukazi enomu kulu tewali mukazi mukulu agenda kubeera bwana ateka omuvubuka mukwata omuna amusibire wojiri bwanga inayi kayikengwe mubiri gwe ndaba basembolinga mwasembolinga ngebizibyo bibundi bya ikia bobeero oli awo nga bakupanga wepanga kabino okera bata nokapanga noteka eyo tokenda kuteka omuvubuka muto mbo musale mwa abana mbasigaleo Mbugo timu Kardashian mbo ditisa nyina kula bawali musi stories ati nebitu bekisiru mbo timu Kardashian of Uganda kubire timu Kardashian we Uganda gwonya kusa Uganda joza nyira ko mame yocha bakimu Kardashian bali abasisa abana abanyirira ati benda bisada kwera bisa goli gasia mbugo timu Kardashian of Uganda nya kusesa nya kusesa atu na mutimu tina fierce atogenda kunkola ati Mboju gamuta dewe bigundi mbuko yekubiza kubize bifananyi ne moto musajja ali wali nyamudu wali ogwe mwagu mekazi wakamusokola wali nyamudu ako kaifa wali nyamudu wali ne bumnyonyire mupangisa mazi no sabe mengeja mowet no mnyusanga double party Allah nzenze kaba nye chama cyo wachugamba mu kama wange ngo tamite nenze manye chama cyo
manyi Diamond ate akuba akwasimanyi kwogera Luzungu naye nalibadde njogera Luzungu ne Tanzania ne nchankana nyayo nze manyi formula gyotambuza ku musajja owachi wa mukyawa gigamba Brian White ne sinnakulaba ate mu ddwaliro esente zonna musajja zali akozesa eza Museveni noleka oteekawo obunyonyonyi buno seyi muno simanyi bw'oyogere ku brand ki oyogera nakono kakubba amagezi yakakutwala simanyi ebwindi gye mwakampinganga gye mwabeeranga nekanyeba mulayisa omuzibu mutwalo gwa dola nya wiiki 2 ne mulabirawo just mugamba abgalejo mwagu omuggo wiiki 2 omutwalo ebwindi nekanyeba oli oyo bamunyeberanga ne buli buno bubigere bwanyeba mugasi omwere nze nina keyboard yejo wagamba ngo mu Tanzania oli ebe sijja kunyoga kwa Brian White atayinza okunyiga kubekyo kyafu kyababa nati ononjanga ajja kwogera ku formula kigamba Brian White wachi wa Diamond maybe because ebicha bubisika sera ko kwegala nga story ya Brian White nze njimanyi jiwagamba majeja ya Diamond Platinum jiwagamba nga Diamond Platinum wachi waddu era malina condition jolina mu kitundu ky'ekyama nesezi wali wagala okusaba Brian White msimanyi ogenda okola operation nzizo nchimanyi sijja kukyatula mwenda game sinte no mwimbula face mu Germany wali wewavu na ni gwe you know we used to talk wageni wa mukama wange nga tuwogera tawo zina advice ekijagaza Brian White mukama amususe ndize yampanga manyo controlling ekintu kyekyo kya foundation ebisine byo nasirikiranga ebyamu mama era unalinga tonjagala ne Brian White kakuforcing okwogera naye ku simu twayogeranga naye ku simu weno lieri okubidwa kipa obulega biri ku stick muwono namazi yakakungebe olunyeba leka kunyeba nekala bwe kanyeba ngubuzi yali akunyeba wagenze n'omusa yali mu ddwaliro. Don't talk about Bobby Wine omuyisemu amaso menya no madije siru wagulanga wakasiri yakasavungo jawali ku Majestic mu South Africa oluyimba yimba gasia basibu nano bawuba barabadaba Bobby Wine mulali wafukisa please abadde mufumbo for a long time manyola byabayimbi banji nyaba kusemberedde bomenye Bobby Wine is exceptional tali bitu bakisiru sige ngugambe kuwadde enkizo Bobby yabeeranga we waka 24/7 nkuwadde enkizo Bobby yabeeranga 24/7 abaddewo muna basingo bamenye mulayisiwo tekinyagaza kakamatanye kakukwata spi kakutwala mu bwindi kakwenda ne tent ngabo kumwa na SFC ne banye bagasiya mutwalo gumu ogwadde ona muna oli wase muna usibayi muri boss ebigo mutwalo gumu milioni mmekere ngana unyumiza bwayizo kugira muna amazingo kiraba bwegeze bwayizo kungaba bwayita cyayogedde kungwa ku president we mazi muna yava yemo yagira sime ku president wa uyo zali kisagale kikubana ebintu uyani twogera ku bintu ebisinga okubira bakabingo nyumiza yo mazina awe kayinza kwogera kikugu uyinza kungamba cyo uyo uyinza kutugamba cyo muna yagira ku government yape mbo yagira ku mukulembeze wa yogera no sange ebikaze ebikule ebimeketa n'amanyo tibigoberera oyo zokusanga omwana ngobereyo gasiyagiza n'omukuba ne mutu yagenda kunyamba mu you need to have credentials sikuza okwesa okubeera ambassador credentials atete bakulimba oyo yabeera nge Tanzania nga kasajja kamukuba n'omukuba emiggo nenga kamanyi n'omubo gule nambala bigalo biri n'abugenda mu photoshop mbagenda mu timu Kardashian bekutte emikono kusobola kubeera Uganda ne Kardashian ekyo kikusiba Uganda has more beautiful women toza no chogera nako gweze kubulira buyuzo kuya bwe musinya ngije bamwe wefure Kardashian bwobere Kardashian wa Uganda kumazi Uganda has a lot of young girls who are wala abarundi nenjere kusona kuda mugasi utene ku video nokulaze video ngaba mwese ndi mukadde ndebe kitite bakulimba muganda ngeze sino nya busende sente gwe the story nase zizenda kumba zizinza kunda bilira gwe maziro solo kundonya wale bogulya bumere bwalero ngera yakanama wina sente nawe yogera kubya politics bigana mu manyi buyizi bwe umanyirani ubonyira Bobby Wine buwante bawe yasoka bano bona barasta robo bakka Canada ba veterani banna abali yange emiddo kine jaka twambigiza takuge mayi rungi fa ku muddo gwa kafumbi nenga abajjagala muddo gwa kafumbi bwe jana onuna ali awo nagende era nakoma nga ina linga ku biddo omugwa abe basoka gaba tukunyime kwano mu basajja bosobola okukwata speed Bobby Wine yaduka bwa tosobola kumukwata speed usange wana bidda tuyuda mutabagambe kukitiba ku Bobby Wine mwe musaga munawe ngaba kuteka ku payroll obuze abavuka mu 7 akwe kusendo kubo wedde muto ina bulina na 10 kalogera tunga amali bomino kwagala okole mama okola amawuli
Bibali Black abiteko sinapu chacho ulira bubi mama Jona ulira bubi abatabufu oli mutabufu wa mutwe ataddeyo okutambinga ali kukola musajja munne nawe mbo comment gola bakubye ko ayi Body Black akola obutambya aho alina omusajja musimanyi be sinapinga kati uli omutima gumuzimbira ddala nadduka emisinde naye agatagamba kya kizo okukola ko bwataka people power mbube wakwogere mama tukwogedde naye the fact remains toyina musajja gwe wali ozimbira tagenda kubeerayo familia Semwanga yona wajizaaramu musajja agenda okutuuka Semwanga would have been one of the richest people mu Uganda era ndibaddenga musajja saazi nayogera ko twamuzimbe n'ekijjukizo naye omanyi lwaki musajja gwe Semwanga afanga embwa ebudde bwe yabukuba kikazigwe n'ekikazigwe tosiima omusajja nagenda ku oxygen naye nga walinnya emirundi ebiri mu kufa n'okaabira ebintu naye ng'olize zihama zibeera ng'ozikalentinga kikazi oli ekikazi kizibu nnyo ate kakuwulire buli ate bonna abakazi bemulaba bayita basira queen tebali wasa mujja kumulaba nga ali mbula tebakulimba nti waliwo atuuka mu myaka 4 nga bakazi abalaba vidiyo yange eno olaba ng'omuntu asapootinga omukazi nga si mufumbo ng'akugamba nti nno omwoyo simanyi ali bulungi bakulimba mwe temuwulyangayo omukazi nga alina byonna naye nga yagula abasajja tewali mukazi mu nsi muno atuuka ku myaka gy'omukyalo nga bwe kimu akirina nga tayagala kubeera mu famire nga ali mu bufumba alina omusajja gwalaga nti wuuno namala abo abakazi ekibazunza ne mulowooza nti banyirira balina ennaku nziramu statement mugituwale sirias eno temuwa babanyinaze abantu abo bali saadi emyaka gy'omukyalo oyo ssebo yeetaaga omuntu omu yafuna akavubuka ali amanya amaze kumbe kava mu lugundulunyo lw'abasingasinga e Tanzania bali bamujadidi bamugamba olesa ameketa amanyi ebiseera byo ngayogera akola bati ngomanya accent ze abatanzania bamugamba totuleetera kye bayita kyokola wano omusikozi oyo omukazi muzibu nnyo buli amukwata kutaddangu bwambi Rasta Robi yali omuddo gw'akafumbe nga lowooza mayirungi gwebaka kuwoyo mukazi teoliiyo naawe bonna maama ng'olina omusajja oliyo tebakulimba oli ku katuufu ne muba temuyira kimanyi mmere gye mulya oli mu bufumbo obutukuvu nywerayo osinga zino enkwaya talina kyakulimba mbu akusinga nze nkubuulire emmotoka tebazirya pafumu tebazirya ebizimbe tebabirya bakulimba successful yagambye omuto successful than Tina successful ku kinkubuuzizza ebbanga lyomaze ng'okola kyokola ekyo kyosirabawo kiki wali otadde ku Uganda bakuba ambasada kiwuwa kutimanyi kino yanyono omusoga kimanyi kiwanda mugenze mwogedde olusoga agenze n'akunyolosanyolosa n'akuwa njakatiibwa akakwambulako enkeera n'akawasibanya Fabira ne yeebuusa Omutanzania gyewaviira Omunigeria n'amugwira mu kiwanda yali amanyi agukubye mu kati bagagenze Body Black bamuwese naye bona kati Body Black oyinza okukwata Mama Jona speed Mama Jona ajja okukwata speed kati gwe naawe okomye onoonya relevance ate ffe tukyaliwo era bwe tuli tulina kyogenda tukula zireko emizisirina budde tetulina ndindi za kukolakola mu vidiyo tulina ebyokukola naye tugambe kupira tugenda kubatwala mpola naffe mu tukwata speed tujja kubatwala speed paka mu kalulu kino kyetulimu kyakubeera nga tugusa bintu temulowooza timugenda kujja mutesi mu twaza bukwasinga abantu abasiru tubalaba buli kyemukola tubalaba mukati naawe oyogere mulabe bani abakogeddeko bakusabumitinga empapula bakuse ku perolo bere bakuwesereza enagisi on a monthly basis bosiga enagisi ku mumwa simanyi buli simanyi Carolina simanyi likoze biti Uganda mne ngugambe ekintu kimuze tunulira babinze gumazi kubuulira kino nze ne bakuteeka walinga olina simanyi bikoze ne olisikana Kim Kardashian mwe biwala mwe bibero mu musireyinga nga temusobola kugoberera bakazi nga bazali manya babi Kyagulanyi omukazi ya grooming omusajja n'amufujo from omulaswe presidential material gwe mpayo gwali ojeyo ngamba kyo gwe nkutteko nja kuwa ekitiibwa mpayo omu mulimbalimba abawala wana buli mwana yenna nga ali mu Middle East okola oli kadaaga kadama oli ku kituufu tebakulya ssente oyita kulimba naawe talina musajja mula kufagenda mu byekiyaye mukufiirwa mama najja n'akavuka nkamukuba olugala naye ambadde bimatendeti ngo naawe natayiza tugamba ku Uganda ne bamubuuza si omuvuka yakubya olugala okulumberwa nnyo omusimanyi munaago simanyi ffe tuli bakyotala we natayiza tugamba ku gundi ya Uganda oyina tugamba kigundi ya Uganda yagenda kugamba kyoyo talina nga tannafumbirwa talina akulimbeera mu firimu zozona zalimba okuzanya walifu n'omusajja amwaga n'atereera temuliddamu bulamu azunga lwakuba nti anoonya bufumbwe bwagaana gwodire kufa lukusempalo igwe omubiri ogwasembo ligodde kanyama
Faluku Separa wale solo kubya de Faluku Separa deka nyamanga yala mani blast smart wire usuru kusanga kabina akasigadde mu ngalozi kakutusi era wadda kuno ovubuka buli mu Diamond boliko muganda wange bugenda mu gym bwegomba bosobola okukutula tosula kagala we kazali ngawo okula kwata akadogere ko plastic surgery awera nego dabuzaawo Caroline wesiga ina Encho omukulembeze wange agenda kubeera ku CBS ogenda tugamba ki ire nze nsooka nembeerako ire ngenda kujja nkole video ngoba akadimba gambe mugende mulekule ku CBS eto kyalina ffe budde bwakudda mutubule yugenda katwapane kati uli akabaka penga kubiri kuzina endiga nga zinampa omukulembeze wange yampa olukusa okubeera nga nkwata etawaza mberenga mulisa abantu paka mu kalulu obudde bonna bumaze njuba kwene enkwaya tulwokuba musomende yetaddewo buli gyogereko mbwe efune pecce tulina kugenda kugamba abantu kuzoe bwegala pecce gasi Olyao wandibadde omanye ennaku yokuba wabeeranga ebisere bakusu omusajja amale byanga bbiri mwamala emyaka myaka kitono nnyo 5 Pretoria nga gweka nyirinyiri gwe bakatomba omwana oguzina bakuteki n'oku namujja kuloza zali talina amanyi omanyi okazali gakukamula kuba ati yalina okubeera nga ebyo ebisere bisinga atawo etteeka ly'omusabo ndimanyi bakwata gwonyini omuzimu gwe bayitanga nankaso gwabeeranga bayitanga omukyowotalo jali yegeranga mu ssabo era lumbiza kisegedde takyogedde bulungi oyo omudamu gwolabanga yakwata ng'omwana kuteeka mu kidomola n'abeera nga avumbeeranga bidomola bya bibiko era ogwo omwakubeera ati amala ebbanga ddene ennyo nga yagusosekamu ku kidomola n'abeera nga yayogerera mu nsonda ne bakuba omutenge ne bamugyako sente ne bafulayika wandibadde wenyumiza nnyo nti obulungi bwe tewandibadde nga obuguswala mu ssabo obulungi bwe wandibadde nga fusa zino olina mu ofiisi weetaaga okulaba Uganda nga obulungi bwe bwembulesinga n'obeera nga oli wali onyumirwa abaana bo naye obadde ku mulembe gwa Museveni ng'osobola okutuuka ne ku mawanga n'oyogera n'ovumberera mu ssabo ng'empuuna amalungu omwana obeera nga okuteeka bidomola bya bbirigomba okyusa amaloboozi omutenja mu mukuba amagya Uganda gyagala okubeeramu ezo gwezonoonya mazzi gwezonoonya we are not abusing the people because of different opinions gwesimanyi bwe kimimi gongo bali yamuli emisiro gikulinga ejenjaba twogerera ddala ebintu ebisinga okubeerera bakabeweze ku page yange nziwanda bakokonga ntaginga have you ever seen me tag someone to jangu one naye ogeddeko nze manyi kyenjogerako era akimanyi gongo bali yamuli emisiro okulinga ogwenjaba tetujja kuddamu kutumanyirira ddala buno muganda wange zire mukulembeze wange sikyamukubira ssimu namugamba taata era sigenda kuddamu nakugamba toddamu nawandi kuzemyaka toddamu kunteeka kuwoluyo bayinza okugamba toyo penge sigayi mu mukambwe enyagira badde mugamba taata ziri lukwandu luwano olwa social media nasigerako ze ne rumbuye nasigerako ne rumbuye netwagala kumanya bwalala ng'onyumiza oyo naawe abadde ateeka omumidomo ga bbiriga emyaka 2 gwengana gyoyagala okulaba Uganda y'abantu bafa guli mu South Africa oli eri osokola njala unazo kugenda kwa sababu mubali abakaladde bakuba engalo okuba esente Qtex ero no dining obuyumba obubalo kambu bwazali ebintu by'omusajja abakazi we bali abalina sente abaana bali Dubai abaana bakadamba nga million ajekoledde gutubulye source of income ojijja wambolaga omusajja munyagala omusajja mu mugaga mu Diamond nafunawo kashiyawe twawoka musemanga yafana ensikira bino okola mulimu kyogo okukuwa sente okumanyira abantu mu successful kyokwagala abasajja abagagga you being an opportunist you're being an opportunist. Successful kuchi. Mwembulio ni successful kuchi. Wakina kumachana ugamba nzindaga akawunti wakuliko sente iyo gwe wandi. Mutaizo kuinspiringa abakazi okubira gabagala abasajja abana abasajja abayuze myaka kyenda nti bafe bakutukebeddize by'obugagga. Abawala abakole bukadama mwe musinga sente ya kikyala mujijja ku source oyo talina mulimu akulimba. Uya ulina mulimu kyoyo buli ali Dubai ye no mukazi ye nanyeza kisente talina mulimu ngakira kumachanga gaba successful ku kimbu naga 60% ku family ya Peter basinga bamakindo bagwedde kuleta musinga singa yo mu family abasinga bamawaya semwanga ina muganda wali South Africa naye yagwadde ddalu mudawo mumanyi gwani amanyira musimanyi tina simanyi tina fias womanyire tina fias aizo kwa tina fias nayi nabya akola si chali wange nnyo naye mugabe boli successful kuchi wakasinga kusoma okasinga kwogera luzo okasinga kuchi successful wakosinga successful kuchi kasoro kola kwa kafuna okusajja sajja oba kuchigereka kugagga neka gut utanzo kubera ngo tanzo kugamba abantu chicho izo tugambira abasajja abafuna babanyiga piro semwanga geno okubi semwanga geno okulwa omutima olwedde
nga waliyo kimanyi nenge temwagala gamba nsi ndi waliyo protectinga ki waliyo bazali akunya akazi akanamibia kagenda kujja katwala ebyobugagga ne munyiga ppiro naleko mbulisanga emboga ezirimu chlorine oxide nazimbagata n'omutima musajja wadde nojjambo wasiwa public announcement bagamba mbu walumwanyi kati weza okugamba walumwanyi ate mugenda kukola kizempitibwa penga njogera ebintu ebikwatagana n'ensi ebikwatagana ku nsi yange seetonda mugenda ku bulebyo bonna mugambe nti how could penge talk like this about someone who is mugende mubwogere byonna video ejja kusigalayo usigadde penge mujja kunyiga era munyiige usigale nga ndi penge nkome okuwakyagula nyabagamba nja kuvaako timugenda kunduupa wani UCC mugende munyigire eri abasajja mugende munyigire ugenda kungamba kyenkera bwaki ogedde kuona how could you talk like this bayanyiga musajja w'eppiro mumanyira akomewe nja mu governor lete musobe musibe Uganda obo bubaga bwokola mu governor waliwo omukyala afumbira omusajja gwe tugenda okusika bwabita babita kati badu wawulira nti gwayo akamanyira bawe mu business zo mbotegeka obukolo mu bbala mbotegeka obuvulu mu bbala gwe mazi ubu waliwo abantu abakuligira ku wano bali wane Bulaaya London America Sweden nibo bakola zipate n'obitunuli ebyo bisinga biri mbizalemu yabasika bonna n'abaana zibali mu mbuto buto ziri eno zigende eno ziringa mbuto za tata n'ogamba nabende bimazimbo zali simanyi zali tubinga basiga masiga bayina n'abaana bavadda ku mulamba want to be like zali ugamba nabazi ne busy ibiwole bimbo inspire bisudde ne family za bayina n'abasajja family za bizadduka wodda mba want to be like zali mulabisa abantu abali e Bulaaya mutulabisizza nnyo temuddamu kutumanyira n'omusajja gwe wali ozimba eggwe mazzi oddaawo tubulira bwe tulina budde bwakuddaano ku internet obujja twabulekera obwo buvubuka obwo bwagala okubeera nga eva nti bwogera kati ogenda kuŋŋamba kyenkeera ogenda kunnimba ki ekiyitibwa omukulembeze wange okukunga abantu anaayingira mukundira mukubagamba ekigambo kimire mu gwa this statement ndagira n'okulayira ne sikulayira kunna mpaka ng'akalulu kawedde nja kulayira ne simba ku Kyagulanyi nja kumweŋŋamba ate nga siri ku Peru nga siri ku Peru zamba nawulidde oyomba buzigwa biri yazasudde enkuvumi sebo sinna kuvuma zamba nze ndifaaniwo osagala kuyingira mu bintu byammwe sinna kuvumako zamba nkwagala nnyo ne Gravity mwagala nnyo era we nayogera abali ku live eyo nawe tugenda kuyogera ku zamba nga muvumu zamba ze nkwagala nnyo mwana oteka mu firimu zo nze nawandowooza zange nti wakikuba n'omyansaamu ebbanga lye wasigalawo nono n'akikuba so mulina kyemugasi ku gundi ya Uganda tugamba mba ate waliwo ne gw'osasula e Bulaaya namawulira bulyande siina we nakuleetera nayogera amazima gweoyagala Jay-Z oyagala Sebadduka which is okay ate nakwe nagamba mbono basinga gundi nagamba ngambi wakikuba ekitiibwa weekiri n'omyansa wakirekawo ne waba wakitandika akisigalamu naye waali nengamba tosobola gamba nti ontaliimu era zisinda gwe nagamba nti sinakuvuma zamba sikuvuma nkoze biripopuwa nnyumira nje kandi muntu wa Baboni Forest buza question abakazi abala bazimba abasajja baabwe ekyo kizimba bodde tolina kyayiza kuŋŋamba oyo naawe abakazi bazimba abasajja gye bali n'azimba omusajja gw'ozimba bodde ofa ku mimwagyo mwoga kubeera Kim Kardashian kikyayinza otugambawo yafulanga omusajja ono Kanye West yali ayimba ebintu ebitegereka bananza owuli akubuli ali mu Amerika Kanye West ateka okugwagwa ensi okugula ovuga yali alina amagezi agudde dress ebyo byatunda ebijojolojojolo mu world wide ebirimu ebitulituli aguzeguze musomanyi oyo art omuvubuka avuddeko eba bawala mubegendereze nze ndaba abakazi zakyavubuka abasibira mu biwalawala ng'ebyo nze mbadde mmanyi agenda kubeera ne wa Brian White agenda amusaasireko sinaba wakola pusi yali ameka ne bagoba buli mukazi bonna bugende buva nti baleesezza lino nnyumba n'asaba tawulo 3 zakunaaba face ne bagoba vuvibya ne bugende buleeta ne n'asaba yasaba kyeki olibyo byasaba ebitaaliwo Brian White agamba balekiseka te baleete naye amacupa 2 ekiganga ne bafumita kiri nengamba laba kino kiwaani ne bafumita kiri kandi wenda bakire ne bale bana bimazinga mbikungiriza bakikwata speed
nge mukalaba kadi mudwa yoko kyalika kama akayabe kakuleka kwata kiri speed mulaiso omwerere nengamba labanene ngamiyegwe damu ebyo sobola tudda kwogera ku nsonga ya Uganda Saida Madada bamukutera nsubira yavudde manyinazi tosina kyo kayo singira Saida Madada gwe aliweza kusinga Saida Madada nze Saida Madada akusingira olweso amanye kigenda maso mu gwanga gwebi mentality just ya kizigo ngoko myao era sasa yona bamazi bemusiba ndakubali wala bamazi balabenda bano bade basire kwili balaba kwe bali bano era bogenda okwepa walini tucha ina bude bakwe kati gwe masozi zakwepa wali ndimugona wange ne masaka ha mukama nyaba nata hapa bana bawana nzo kusala kukopola ngazazi ngogobere yo wange bwegena ngamba cyo uli musajja gwafu na amyanza ogomwa kwa sose kabido mulana bidi gomba akyuse ndobo setuinza ngamba kye Uganda mugwe muzimu gwe bayita simanyi nankazi azi muntu wazedi muntu wa Baboni Forest wali wagambe Barry White simbere kuki mbugambe zina kisagala kwogera wano lwekitiibwa kyempa abakyala nekasene corporation iko nyina yake nakajja mu Barry White nzawo nsirise olwekitiibwa kyempa abakyala oyo omukyala alina ebizibu bingi abimanyi atunda wano waliwo kyabatolinga nakyo banoonye eddagala e Tanzania biki byonna byagaana akimanyi ekitiibwa kyempa abakyala kino sijja kukyogera kuba nina nyange nine bannyina z'abawala ekyo nsirisa akimanyi manyire bakwano beera abamuli okumpi bajja tegeera penga bitegeera ekyo okimanya mugenda mukuteesa wali nakwesokola asooka n'akikubbirako nti ye bwowulira enduulu munnange obakkirire wano wonnange ebuutikidde totya munnange ensonga ziri eddi siyakimanyi kyenyogerako oba kiba kirwadde nga takijja kimanyi kyenyogerako akimanyi ugenda kunnimba ki zira nkusinza abakutendereza waliwo omulungi ataliko kamogo nze nno munnange sibyakusekerwa naye era nasooka nembuya nalowooza byakubalaata naye era ndugu wange amala kukwata munagamba gwekiki nemugamba kiki nagamba nemugamba ba muwala bakubeeraawo muwala bakubeeraawo kati zoyinza kuŋŋamba kyalina ebizibu ebibi ebimumala ataddeawo atugambe mbu mwegere ku Uganda ogere tugamba tukogera ku Uganda madam tonkyankalanya ati nze nkugambye nza kati kutondaba olowooza nze ndi musiru gamba penge mawaya munyiwanjaga oyo yavaako buzi yamujjako naye era ndekerezaamu ako omuntu ebimu nembisirikira ddanga byali wakatiwo n'abantu bange mbako kebime nesigaliza nate mpolampola Kyagulanyi ono ebintu ebimu bijja kuzuuka era waliwo omuntu gwe bayita Mamuli Katumba omuyimbi abantu bakozaakoza mu vidiyo buno bwakafeero bakolakola mu vidiyo bwakafeero simanyi kafeero simanyi mbo kafeero bagala muzuukusa simanyi mu kufa omusajja gwe bayita Mamuli Katumba nambala byabuvuukavuuka bwogera ku kafeero bwogera bwogezi ku kafeero eyafa tebategeera kafeero best friend we bamuyitanga Mamuli Katumba waliwo ka interview ke nali aka Mamuli Katumba alina ebigambo eyogedde naye omwogezi obitwala serious yagenze n'agamba nti nno bwe baali baziika kafeero waliwo eyakwata obulo n'abwemuyiwako interview eyo mugende mugiwulire Mamuli Katumba yabagambye nti we baali baziika kafeero waliwo omuntu omu mwatiikirivu eyakwata obulo n'abwiwa ku mulambo gwa kafeero era y'omuntu y'omu yamwambula omukuufu oba gyoyita chain eyamuwebo